General David Muhoozi aniziddwa abajasamadala ag'enjawulo ng'atuuse ku kisaawe ky'ennyonyi ekiribwa Aden International Airport mu ggwanga lya Somalia. Ono era alamudde n'ennyiriri z'abasirikale. Muhoozi ategeeza bannamawulire nti ekimu ku bimututte kwe kulambula abasirikale okulaba engeri gye bakkezaamu ennyago. It was planned that we come and meet the officers and the men in the mission area. Bwata asubira okulambula enfomu CCD amagye ga Uganda agali wansi w'omukwa gwa AMISOM mu ggwanga lino, ssaako okwogerako n'abakulembeze ab'enjawulo mu Somalia. Ono yebazza amagye ga UPDF agali Somalia olw'obuvumu bwegaze golesa, n'agamba nti obulumbaganyi obwagakolebwako gye buvuddeko tebusobola kubajja ku mulamwa. To stand firm, to stay the course, knowing too well that we can't be derailed by what happened, and to remain vigilant because this is an occupational hazard, if I can call it. Kinajjukira nti abajja ga UPDF gaalumbibwa bajambala ba Al-Shabaab e Golwen mu kitundu kya Shabelle abasukka 20 ne battibwa. Y'omukungu w'omukago gwa AMISOM Francisco Madeira yebazizza gavumenti ya Uganda ne UPDF okutwaliza awamu olw'akafube gwe bakoze okutebenkeza Somalia. I want to express my recognition and thanks to the people and government of Uganda for their generosity and commitment to the objectives of the African Union. Uganda lyeggwanga eryasooka okutwala amagye mu ggwanga lya Somalia mu 2017 nga mu kiseera kino amagye agaliyo gawera kakaga kalamba.